Chanka omuntu ekintu kimulinnya bulinnya kikola ki Ibn Kathir yagamba rahimahullah Allah amusaasire kyogaya bwe buvirako shaitaani okuwaguza n'ekukozesa byekola ki adhikari toziriiko uzu si byoliko naye neefuna omuwaatwa era yeemu shaitaani esobola okuleeta obukyafu ku muntu nakukola obubi bw'omwana n'abussa wansi w'emmeeza n'omusaba ekikopo kya kyayi kyebanyoleddemu n'anyenyamu bunyenya kawuwa okumakya n'ateekawo n'ateekamu bba kyayi mulamu n'amulaba n'agati nina bigamba mukulu wange omanyi kyayi gwonyedde ku makya mulamu yanyenyeza munyenya bw'ati n'ateekamu kyayi shaitaani bikola ki era ereeta obunyoomi subhanallah ebyayo nga bingi esobola okuyingira mu nseke z'omukyala neekolamu byeyagala esobola okukwata ensulo ensulo zitegedde genda okusumula tapboot nga tekyali ensulo ezikutte eti ne bakutumaani n'abukalu esobola okuleeta obukambwe ngobeera nekisanywawo munyumya n'abantu naye gaayo oluyingira nnyinimu gye buva tomanyiyo tosobola kumanyayo era mu ngeri emu esobola okuleeta okuwunya ekivundu nga tosobola kwewulira naye ng'ate akulinaanye akola ki era bwe mubanga musazeewo okugendako ennamboole muno yawulira ng'okyumuka engege oba nti oleese olutala mu buliri ebyo byonna shaitaani ebikola ki ate era kulubiriza ba allah bisobola okuvaawo okategeddeako barakallahu fikum obufumbo number one obufumbo bulimu paati bbiri eri ababuyingira ne bafuna ejjana oba ababuyingira ne bafuna omuliro wakwegendereza paati one ogitegedde buyingire ng'onoonya jjana ya allah subhanahu wataala mulimu obuserengeto n'obusozi ekyokubiri tolowoozanga nti obufumbo musseeto mwereere olaba ne rasulillah sallallah alihi wasallam ntufu yaddako mu nsonda neyeezinga n'anakuwala nezireeta omar bunu lkhatabi radiallahu anhu naga ndi ya rasulllah nga ndabanga abakyala bano abakunakuwazza bakupeekapeeka byotasobola badde nteesa tubibafunire tubibawe obate allah kkubisizeemu abo botamanyi allah yatenda ebitendo by'abakyala bagenda okuleeta nga n'ekisembayo kyabwabbikira ukategeddeako simbawo akasubi omukyala buli lwazaala akyuka mu butonde akyuka muki kati ne bakusaba nti mu butuufu ogezangako okufunza kubanga allah bwe yali atenda ebitendo byasembayo ekitendo kyalaba nga abaami bakyagala nnyo mu ayi eyo ne tujjamu obujulizi nti bw'obanga ofunyeemu okugaziwa kwekkubo lyaffe ate funa okufunza obitegedde era ojja kwesiŋŋaana nti bano abamera ebirevu baagala nnyo ekyo kye bayita okukola ki okufunza otya nokyatula ngwakusaasi kyebayita obufumbo kwe kugumiikiriza ekitagumiikirizika babanga bakubuuza ndi obufumbo kyeki kwe kugumiikiriza ekitagumiikirizika allah n'akuwa empeera empitirivu wakati awo n'okigumiikiriza n'okiyitako notaluma jjiiko nobaga ni banaye aluma ejjiiko taddayo noga nti aa ensobi zikolebwa bantu noona omuntu muddiddemu tutambuze obufumbo tugamba nti mu butuufu baawo hadithi ya mubaka sallallahu alaihi wasallam singa allah akujja mu nsi baawo n'asiima naga nti alhamdulillah maimuna allah amusaasira abadde mukyala mulongoofu jjana hadithi ya mubaka sallallahu alaihi wasallama
Ojja kwesiŋŋaana nti era omubaka y'omu sallallahu alaihi wasallam agamba bano abanoonya abaami nga nammwe abagattiddemu oyinza okubonoonya omuntu n'ebitendo bimeka bitaano omusangako n'ebisatu ebibiri biteri kubata oyinza kusanga bitaano nga bw'obyagala ng'omukyala abirina obanga omwami abirina njagala omukyala atlisiti nga yakwata Qur'ani jizu ttaano nga bw'aseka ku matama kuno kujjako akanya nga figa 8 ng'alina akabina kangi ng'alina akazigu ng'ate mweru banne nsanga ebizibu mu ofiisi omusambi ebimuleese tugamba katonoto tusabe wakiri wa Allah mubumbeyo nga ye bw'atyo bwebanga asaba mu factory ya Allah nti mutuleetere ng'alinga bw'atyo kira munoga nti otufunayo omuddugavu aa tetufunayo atalina kazigu aa ennamba eno giteekako sita aga nti oyinza okulwawo okufuna wegomba gamba emyaka ana mu gumu omusiraamu yajja kulwaku ttaano nga n'omukyala lwazze Allah yawukanye ne tubasisinkanyisa buli omu n'asiima munne ne bagenda ku musaayi kwe kulabagana kwe kusiimagana bagenda okuddanga omusaayi mulungi bagenda ne basibannika tusaba Allah bateremu baraka bino biri mu bafumbo abaami beebuuza abakyala baagala ki n'abakyala beebuuza abaami ba ansa beera nayo ng'omanyidde eddala nti buli lw'okwata nga bwotyo obufumbo gwolina okumanya kyoyagala ddi kasi tomanye abaami bye bakola ki bye baagala twakalabako kitya oba tokikooti nze nno ogenda kusemba mu kiraasi abaami baagala ki abakyala baagala ki bano bwe bakuŋŋaana bagamba nti abakyala baagala ki nsi ya Mungu kambayo kakiswa katono nkubadde eddakiika ze bampadde entono muli nnyongera endala tuba tusisinkanye nina omusuubuzi wange Allah amusaasirwa kuba wano taliwo naye mukyala bw'abaawo ajja kumanya nti nkunyumyako kyannuma mwami yamukolera bizinensi nga ya sente nnyingi kyokka omukyala oyo bba ekyamumuwasisa baamutendera ebitendo ng'omwana muwala mulekwa n'agamba sente zange nnina nsobola okugenda mu famiri z'abagagga n'enkola nti asuubula bweru n'agamba no kampase muleko ono mumaleko ki n'amukuba bizinensi maaso n'agimutebenkezaamu era n'agimuteera mwami naye n'akola bibye naye mwami kimu ebisa okulaba ng'ajja ate Allah taswaza muddu we ku mulundi gusooka ekyo kiyige bulaba nga bakutti manye nti si gwe gusoose agenda okujja waakolera nga laba ali kasimu takata bakasituma bali awo naga nti tulina amateeka ng'abasuubuzi kasituma bwajjayi mukamawo simu ogiwummuze oba okusaba nti sooka onnindeko malirize ekyandese okuvaeko era ekyatukuŋŋaana tuteekawo bizinesi eno customers kikikyo nti okulaba namugawo naani agamba mmalira biseera omuyita otya kale kwegamba ntawaanye wanje ammalira biseera kale kwegamba ntawaanye yalemera ku ssimu yange namuzala kito kitomuteeka mu blacklist nemuggalirayo kyembadde ndowoozaako omwami yategekera omukyala yamuzimbira amaka abo gatuukako gani namuterako abakozi eri alabirira oluggya eri ayoza engoye eri afumba omukyala yeevuga akonako mbadde nkenkaleseeyo ku extent eyo musajja bw'abuuza nti abakyala baagala ki abamukyala kana abakyala ne batuula mu kaggulu bagani oba abaami baagala ki anso ojja gifuna insha allah mu byebbeeyi abafumbo bye balina okukola kwe kuyiga munno kye bayita okuyiga munno tekitegeeza kumala kwenda wabula omala kuwoowebwa n'otandika okumuyiga by'ayagala nebyatayagala era naye n'akubirizibwa akole bw'atyo ekyo nze nkiwa omwezi gumu eri abagenda okufumbiragana ababiri
mbasaba mujye mufune lecture. Ne bajja ne bakola ki? Ne basoma. Ne bagamba nti guno baguyita musekuzo ate kino kino. Obitegedde? Kye kino bakyoza bwe bati ne bakyanikako ne kikala. N'omusekuzo ne baguwawula. Osobola okusekula ebinyeeba ne bikola ki? Omuntu awamu yadde empulumbuse. Ka tuli awo mu ofiisi yaffe tuli yabameka? Bafuna lekica nga mpoomu kamala. Kwe baba bayingidde kisumuluzo kiruma basaagala staff yenna ayingira. Kategedde ako? Kugamba ono n'abangulwa n'ono n'abangulwa. Olina gy'aloopa mukyalo nti oyo omulaba nti bwe tuva mu buliri ku ssubi bwasamba bw'atyo ebikunta. Jamani tugenda okudda nga gye lyasigadde gye biri. Kale gwe omwami asoose okudda bw'ate omwami n'ayalawo n'azza. Essuuka ze baabadde mera ne baziddamu. Ensonga gy'aleese aloopa. N'abakulembeze Allah basaasire abagumiikiriza ne batambuza ensonga. Tugambye kye bayita obufumbo, kuyiga munno by'ayagala naawe n'okola otya? Kyo si byakumala kwenda. Musooke mweyige ng'ate batambuze obwenzi haramu nedda. Musobola okuyigaŋŋana buli omu n'ategeera munne mu mbeera esingako obulungi. Tugamba nti obufumbo abantu tebamala kufuna diguli. Tewemakerere afunye diguli alina masters wa ghairu dhalika yajja okuba ng'atambuza obufumbo nedda. Era tugamba nnamba 9 ekyagaza omubi omulungi alwawo okukimanya. Okitegedde ebyo ofubanga nnyo n'otambuza ebintu bino bibiri nga tubigatta ku kiri ekyakulembedde. Obeeranga mulungi nnyo mu ddiiro wano n'obeerera mulungi nnyo ne mu kisenge eno. Okubeera obulungi mu ddiiro kirayita obuyonjo namba 1. Kategedde ako? Bambi baagala nnyo obuyonjo wano nga yaakatuuka n'oyolesa kye bayita obuyonjo. Kategedde? Summa n'olyoka okwata ekitabo kya kisenge okuva ku page 1 n'okiwunzika n'otereeza ekisenge. Singa mmanyi abanadamu bano gye bawangaalira n'aliiseeyo nga mbuuza sekinnoomu ku baami bammwe obutiiti obumanyi. Sinamayinza okuyitaba. Bakuyita batya? Tufaanana butya? Ninga mufumbo. Kategedde ako? Kimu ku by'okunda by'omukyala byatateekeddwa kuba ng'aleka. Kasita ayingira wa? Kisenge kyaffe. Allah etteeka yalituwadde nga bwe tukikola tufuna ki? Okwolesa eby'okunda byaffe eriba. Nyinza okwesiŋŋana ng'omuntu yeesibye ttawulo awo. Badde ayanika byayanika ku kkate emitawulo n'egwa bali mu kisenge babiri n'ani n'ayaayaana ogiyoola. Kati yaba haramu okutunulako. Ate abafaanana bwe batyo tebanaaba nabo. Tukuteereddeyo amazzi, tukuteereddeyo amazzi. Sajja yeekuuta nga alina ne w'ateetuuka wano n'ofumbirwa era misikini takyetuuka. Musajja watu akyali mukinaabira alwana. Ate babateerayo n'ebyango by'abawulu bino bye muyitako ebyemiguwa gwe tomanyi mugaso gwakyo kyabawulu gira ati. Nasalu llaha alafu walafiya. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaabanga ne bakyala be. Era Aisha lumu atunyumiza yamusamulizaako ku ki? Yammalemu empewo ne Aisha naye n'akikola. Bali mu kunaaba ate mulimu laavu ate mulimu akazannyo. Kati Rasula yeekumaakuma. Wangi? Oba Aisha yeekumaakuma? Yamanya nti kino Allah yandaalikako ono alina okundabako nange nina ate afuna empeera. So Allah subhanahu wa ta'ala atuwa okubitegeera. Ebimu ku byonoona obufumbo namba 10 eŋŋambo n'otaba na kasengejja. Kaggwe buli ky'owulidde
no baluko agenda okusinga nango linga salambwa bangambi no guwalide naye mu hotel olwaliro nti ate weekooye yogera naye wuno ani ono mulamu naawe olimba gwe otamanyi simu yange senga w'abaana Mata seminggu saya nggak apa-apa. Nengga waktu tema uli deh, ya aina gue yali tena lunch. Ati apa temu cara, nggak temu uang buat. Gue suari dalam gue kusimia saya nggak apa-apa. Anjir nali tena mau nyinas lunch, itu hari ini songgah jitu ogirak, esok mau cari wafe. Atau mami aku rosa mau cari. Mubaluka engambo number 1 kono na maka number 2 kwe yinyini tuliko 10 nem a 10 ngojeke ngambo amasimu gano WhatsApp Facebook halo onto wali network halo yakomewo wali vaku simu wano bate waba neti waka amasimu tuli wano nenzo kubange simu ya gayo tojikwata ngira neta kwata kuyiyo mulimu batuga nuko utuga bachi ugira kona yi amalira budde ajireke amalira budde maleke muleke Bela straight Allah jakuba nawe kategedde Bela straight simugo gabera nga gabera ko halo anion adabu siyancha wetuli tujja kusoma imamu ani mkamanga akomyeo mukuwa mubuzeeko Nyama simu agatugibwa ago muntu asigala mwakantu muno naga lwachi amutuga atuga wachi chichi nge mabegeri yebichamu kino kiri ku likodi omwami tayinza kubanga ali ku kubo gorokofu ngo mchala ali ku chamu obufumbo ne butebenkera ali mchala tayinza kuba ku tufu ngo mwami ali ku chamu obufumbo ne butebenkera kiri ku likodi kole ko kunonyereza mwenamu mala kuba Bamutebenkera Allah subhanahu wa ta'ala nalyo kassa baraka. Ebyono n'obufumbo, ngambo, obutasengejja, masimu, Facebook, WhatsApp, mmere esiriro mukyala akyasika ku Facebook. Nokkakana ng'esiridde. Anaamala galya, nange saabi agadde. Kumi n'emu, ebyono n'obufumbo, okunyooma n'okulengeza bbaawo. Kunyooma. N'okulengeza n'abakubi ayogedde naawe oyo nammanyira nammanyira otammalira budde kale twagambye ennamba yaffe 1 obufumbo jjana oba muliro weebeereremu okulaba nti onoonya jjana ya Allah subhanahu wa ta'ala kuba sitampu Allah yagiwa mwami kasita okutuka n'akoonamu Allah asaasire omuzaana abadde mulongoofu Allah ng'atiikinga jjana hadithi ya mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okwira guza okuloga ne shiriki omulala yenna Allah subhanahu wa ta'ala tayinza kusabara kambufumbo kategeda era islam twambuzo yagala ki yagala kala la mugawa do mchala wuno yakwata Qur'ani family mwaba simbi mutugavu muga kali sebo genda maso Nage nafuna kala ala Namutusa waka Nafumbe mieze meka Silamu agamba mzigo kuta kwa mpakuni Chala ye ukudengo na akibela mzigo Okujayo dishi waguru mufiriji Na mpitambi Kwa mjunda kwa mpakuni enunga kwa ajila wati Nina nguita mzigo Wawe Mulijani isa mpitambi Naita mkwano gwe. Namuga wallahi sikira banga ko. Namuga chichi. Omugoro we miezi ebiri. Ogambono kalala ti uyu.
agandi byandisa sibitege namuganda jikira bwali kawo hafidha chali yakwata Qur'an Allah na kulaga chimbutufu toinza kugoberera bulungi sayi nabuvawo atolo bulungi bwa bulunga najisi akhiran tabi ufunye music fumbo nebisa sikalwachi kwa shiriki chala tafumbira au mwana mingabola wasajia weta kukunga umulika muka sara kubo sajia guwana mchupa china Nigeria Allah awali Allah kalareche unisa umchala siya suku kule dogo nto mami ya muwasi uchitake lecho wabula Allah ya leta ni musinkana na kuwasa akutoka funa mchia akujikani Allah ya salawu mami na bereba wangi kanda janile Allah wangi amungonde zili ajja kumutereza kuba ya mutonda tabitegedde 13 empagirwaga enywezo obufumbo ngakale obufumbo buleme kubamu kusaga asagana sunna kuntiko sunna kuki enjeru 3 mande lwa kuna sirira bila mwanyi nafe yali kazao Allah namujulula basi tukanda basala ni basi salatu layli nga tegesene dab nicha mande kusiba nadda kubulili ne hisn muslim alitazi karizi Allah na mtwali nge ni encha ya kusiba mande bana akona mustambu nga bubalabo gama nti balungu nubaba sala sala nyanyo yaba sala sala butungu oli anaza bana ona agolola nge mbaka bwe yali sallallahu alaihi wasallam Naba mbatu kawa kana babiranga obakiru akite mugatta damsu yaba mina abachala bakwantira kubami abo nuri sandi rwabadda wakayagala kusiba mbuli tali kuweka ko takulera ako tayagala kuzanya borora boji nga kanula amazu muri wole ko mfune empira kuba hakiyo wole tabu 45 wakuba ngedda ngoli mugole na yabu jeyo amale kazi wandika sadas sadas amwane kuhaga ne peace sibe guli yagan tiyo peace bane ngole so uzibu sunna za mbake zi sallallahu alaihi wasallam jezimye za chi tugamba sunna kuntiko muzitani kile wo zitambuli muzi inkule yaba wistani yaba zungwe ani ya gamba bajikopa muhadithi za mbaka sallallahu alaihi wasallam haga kisi kula ya busilamu sunna kuntiko zinyweza obufumbo byawo ni hitabara kwa taala fumbo ni mbubamu bogumu nesanyu kuminanya okuzanya ko okwerera la point bweze aha no kunaba ko silamu nakuta kwa mugongo nayo no mukuta ekigambo kibaita baby abashingo byito lukikosa ku masimu gamwe tata wabana nakuba halo baby Chaka baby yangu wako kwe. Baby, tomu baby za kusimu. Sagala vya kusimu. Njaga lorutuka, akwateta ulu nao kolechi. Ugendo mnazi. Malu mnazi mkube chisiko. Kweka pauda. Ete. Kaka ula wala kwa tajina. Obalada. Bala basuna nzivu nyeyo. La hawla wala quwwata illa billah. Ombaka bwatu bwe yali sallallahu alaihi wasallama okunaba ko ne mukyala we ne balira mu ssowaani etya tekwa ne ssowaani mu mukoleza enkoza bbiri n'omwana omuliisa ako naye n'akola atya emmere yo neebanga ewumu kamala ekitagambika bantu bagambye sunna nga nzito gwe bayita bibi otuuka mu kinaabira awanika buwanisi mikono Mama mkuta, mama msipa tawulo, mama jala mkube ichizigo neka powder, mama mwenye mbida, mama mwenye lako, mama mwenye saka juice, kani la wikwane hili yao. Kakea hako, goloze wanda kumulimutaka looza hako. Zeme ndava imamu wanonera likida. Nga atendi mbakatika alisoni. Angambe tachika satu chita bukaziwe teyo. Siba guli? Nsamara izinge? Mungu akunywezi kumwamba kukisawa wangi
mubibuzo batu so kuteke mubibuzo kali mbitegeke mfakti nga tukena mbibuzo minambize Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bana ngeze singo kwagala seko okubeera nga amaliriza ki naye obuzibu obulala obulimu imamu kyemwe alinako eddala seddala gyatukamu ate essaawa zekwamugamba mutuufu twazikoze ki ate nene bamulimu banakubira ki ateyagala atuuke wano batuuse ataddireyo amatakoze ki kati omukadde waffe oyo tubadde tusaba tuwandiika ebibuuzo tugenda mwongerayo obuduula baye yanambye olunaku yampadde alhamdulillah mukikkirize kyo tugenda mukubyawo waliga tekyaliyo kimutawaanya nga bonna